Chichiri antu chavude kwa kutingana ndagalo kulaga. Jaja ichuli omulaba. Ichuli fena ya tuluma. Neze na vayo nekula video nengamba ichuli okufa kwa nadulio kuhize moti. Please. Ensi jigende mpola. Ichuli bamu kuwa tako suno. Mulangira suno ya basi wako. Singa ichuli baate bamu wa beiro. Kubanga fesele kwa ya Twitter. Tawalani ya ichuli. Neproga na jitu kasula. Netujayo mgambatu. Batu gambi gambi yogena wote nebu wote. Yogena tuwele wali wa chise. Mchisenyi. Njio vude chisenyi tu. Sima yi zoni bichi. Hei mune mtuwa manu kuhoge. Yaba na mwabala babaya wali mwakuhoge. Na kutusa beiro. Isma singa maybe bampanishi nga ni mamu siwa. Tetuwa ni mufiridua. Ya ntege dente kwa taki nga bantu chichi. Chichi ampasu na ataki. Na hiya manya ni nansi ona lebonseleko. Riyero ya wange. Nja kumagundi agina mpule lise bampe beiro. Nja kumagundi bampe beiro. Nienda kwa taki nga gundi bampe beiro. Please. Kati ya bantu wabatu se bakoye. Osango mtu nga mazemi yaka. Ebya fawe bie dilingana. Lwakubacha naku nyera cha buswavu nti faba sigadde wa bachali abala mti tusobola kukoze sabi ya fayo kwe Tereza. Zenani loze zanti ebya fayo ya riba denge chikoro chedagara egando bali iterie chinansi liba ita omweta ango. Echigambo omweta ango chitegezo kwe tangira era gwana abu wanga nyaba sajja batabaza bagenda mu lutabalo. Beta angira akabi gakebali sanze nga mu lutabalo. Gwakoze sebwanga nyaba sajja batambuze. Beta angira akabi gakebali sanze mu butambuze. Gwakozesebwa nga nnyo abantu abenzi ab'enjawulo beetangire ebisiraani bye baali sanze mu abo be bagenda okwendako. Kakati nange nandirowooza ffe abasigaddewo abakyali abalamu twalikozesezza ebyafaayo ng'omwetango okwetangira ensobi abatusooka mu ntaana ze baakola tuleme kubagoberera. Mu November wa 2016 nga bakubye Meja Kigundu amasasi yali Bama Mafina. Omwogezi wa polisi mbudobo Andrew Felix Kaweesi yavayo n'akola statement nti abasse Meja Kigundu ba ADF. Andrew Felix Kaweesi yali akimanyidde ddala bulungi nti asse Kigundu yali mwami Yoweri Kaguta Museveni kubanga Kigundu yali ayeekeddeko gavumenti ya mwami Yoweri Kaguta Museveni. Ate nga Museveni bamuyita ssekawuka kaali kakulumya buli w'okalaba nga weetegula. Kakati bw'oba wali okozeeko ekintu ekinyiiza Museveni ne bw'ali kusembeza ajja kumala kutte naye Andrew Felix Kaweesi teyakwati wansonyi kukozesebwa ng'omuzindaalo ogwakozesebwa okubuzaabuza abantu mu nfa ya Meja Kigundu. Munnange bubeera tebuli busa nga ne Andrew Felix Kaweesi bamukubye amasasi naye nga wali bategeseewo agenda okufutya nk'enfa ye era agenda okukozesebwa ng'omuzindaalo ogubuzaabuza abantu mu nfa ye. Kakati ne mwana muwala Jennifer Full Figure kye kino kyennyini kyali mu kkola nti eyafa yali mwogezi munne. Naye mwogezi we wawo waliwo kale njawulo naye nga bonna bogezi kubanga oli yali mwogezi omugezi ono mwogezi asabuka. Kati ne Andrew Felix Kaweesi ne Meja Kigundu bali bagwa mu kategori emu wadde bali bawereriza mu bitongole byanjawulo naye ebitongole ebyo byonna bikuuma ddembe era nga bonna bali bamukwata mmundu. Naye Andrew Felix Kaweesi teyasanga nsonyi kufutya nkanfa ya munne naye kyannaku nnyo nti ne bamala omutta waliwo ataasanga nsonyi kufutya nkanfa ye mu bufunze. Yoweri Kaguta Museveni buli lwakozesa ng'omuzindaalo okufutya nk'enfa ya munno oba ebikyamu ebigenda mu maaso mu ggwanga oba ebikakyamu akakoleddwa ku muntu oyo gwakozesezza manya nti naawe lunaku lumu oba naye lunaku lumu walibaawo alikozesebwa okufutya nk'enfa ye oba obuzibu obuliba bumutuuseeko. Kati naawe Jennifer Full Figure mwogezi munno yafa nga yattibwa mmundu naye atoyagala okukifutyanka nti Isma Ichuli yaina personal wars n'abantu ab'enjawulo ate nga ffenna tukimanyi nti Isma Ichuli yakubwa amasasi ate nga mwami Yoweri Kaguta Museveni ye commander in chief wa armed forces era nzikiriza buli butemu bwonna obulimu emmundu mu Uganda mwami Yoweri Kaguta Museveni abumanyiiko kubanga yateekawo ekitongole gye buvuddeko mu mwaka ndowooza gyali gya 12 mu eyo baakiyitanga Wembula ekyali kikulemberwa Kano Eri Kayanja by then ng'essaawa eno alikulanga ya Meja Jeno era mwami Yoweri Kaguta Museveni bwe yakifiiringa nti emmundu ziweddeyo mu bantu Wembula n'agiggyawo. Kakati olwaleero tubuuza obutemu bwonna obulimu emmundu buvunaanyizibwa kwani ng'abaali balwanyisa emmundu oba ekitongole kyali kirwanyisa emmundu mwami Yoweri Kaguta Museveni yakiggyawo. Full Figure nkulabanga omusezi ali mu kuvuma musezi munno oba mu kuvumirira musezi munno okulya emirambo. Isma naawe enjawulo yammwe nti oli yali mwogezi omugezi gw'oli mwogezi asabuka naye nga mwenna musigala muli boogezi nti Cristiano Ronaldo asamba nnamba musanvu
Lionel Messi asamba namba 10, Rio Ferdinand asamba namba 5, naye bonna basigala basambi ba mupiira era waliwo ekibagatta in general. Naawe olunaku olwaleero waalibaddewo ekikugatta ne Isma. Kubanga ate gwe ng'omuntu okoze damages nyingi mu bulamu bw'abantu. Isma n'ayinza okuba yalwananga n'abantu abalwana naye. Yekolera ayinza okuba alwana n'abantu abalwana naye. Naye Jennifer full figure olwana n'abantu abatalwana naawe. In that, nti oyinza n'okuba oyagala okuwemula yeekolera yakunyiizizza omulinako obusungu. Oluusi n'oyingizaamu oba ivirinira gwe olina gwe wavume olulala. Musimanyanga ayina feesi emulinga emabega wa ivirinira gwe ate ayina lutalo naawe. Olina gwe wavuma nti afaanana akawanga k'ettaali. Ntegeerekese ennyumiza abakulu bokka saagala kwesittaza. Ayina gwe yavuma, yavuma abitex. Nti afaanana akawanga k'ettaali oba ntegeerekese bulungi bwe njogera bwe ntyo. Avumye abantu bangi ebintu eby'enjawulo essaawa eno yali mu kukulaga nti ekya sizzooli kwali kuvuma bantu bakulwana ntalo nnyingi. Jennifer full figure ekya sizza Isma singa kwali kuvuma bantu. Jennifer full figure singa n'abaakulya bakaaba maluma, singa wafaddanga n'abasiza abaakulya bakaaba maluma. Kubanga bwengerageranya envuma ya Isma ku yiyo ovumye abantu owe budda abantu. Isma nno yavumisanga mu kitiibwa nga akozesaamu ku common sense. Naye gwe tokoma kuvuma buvumi bantu, naye n'okuba wemula oba wemula essaawa eno ye gwe avuddeyo okola ng'omuzindaalo ogufutyanka enfa ya munno. Kyokka nga naawe amazima ogamanyi nti abatono bali munda mu gavumenti oba kitongole kya gavumenti kyennyini kyennyini, gavumenti etwala eggwanga oba head of state yennyini yennyini. Sina oba nga head of state ye yadumira nti ono takyasobola kufugika. Tumukuba amasasi olwaleero gwasasuddwa. Okujja okutudaivatinga okujjawo kiri nti gavumenti yettidde abadde omwogezi waayo ku internet. Okifuule nti Isma abadde ne personal wars n'abantu ab'enjawulo. Kambuuze kati tukkiriza Isma abadde ne personal wars n'abantu ab'enjawulo naye tewerabira nti eyamutta yali mundu. Ye yatani Isma abange waliyo omusindisi w'ekigaali ayine mundu, waliyo omuvuzi wa taxi ayine mundu, waliyo omuvuzi wa boda gaali ayine mundu. Abaline mundu fenna tubamanyi nti ne bw'olisanga wa boda nga ayine mundu manya nti ogwo si mulimo gwe, wabula awo mu boda akoleramu mulimo gwe. Obanga gekisa gwe manya bw'olisanga wa boda ayine mundu manya ogwo si mulimo gwe ogwa boda, wabula mu boda akoleramu mulimo gwe ogw'okubega. Kakati naawe Jennifer full figure nkubuulira ebigambo bino mwannyinaze. Okozesebbwa ng'omuzindaalo okubuzaabuza ensi nti ekyattooli kaali kama kavuula bantu, naye ng'ate amazima ogamanyi nti ekyattooli yali gavumenti gy'otembeeta gy'owagira. Okozesebbwa ng'omuzindaalo okubuzaabuza ensi, naye manya nti waliwo agenda okukozesebwa ng'omuzindaalo okufutyanka enfa yo. Gwe sooka weebuuze. Ono omuvubuka eyakwesibako nti yakuzaalamu omwana simple kid gwe basiba emyaka 5 yavuddeyo atya? Waliwo omukono ogwa waggulu batandise naawe okulima empindi ku mugongo era batandise n'otteekateeka alikozesebwa ng'omuzindaalo mu nfa ya full figure, nga full figure bw'akoze ng'omuzindaalo mu nfa ya Ichuli, ng'era Kaweesi bwe yakola ng'omuzindaalo mu nfa ya Meja Kiggundu. Nze yeekolera Itongwa. Singa okeera n'ombuuza nti yeekolera omuwala oyo omwagala, bwe nkugamba nga yes I love her but manya nti simwagala. Kasita owulyamu akagambo but oba naye, nakigudde mwagala naye, Martha mwagala naye, Mama Ramula mwagala naye. Gwe kasita owulira nga ekigambo naye oba kye bayita but manya nti omuntu oyo oba tomwagala. Kakati olunaku olwaleero buli omuntu bw'akugamba nti Isma yannuma naye yali asusse manya teyamuluma, manya teyali tamwagala, manya teyali mukwano gwe. Kubanga okuluma kuba kuluma tekubaamu bukwakkulizo, okwagala kuba kwagala tekubaamu bukwakkulizo,
okuchawa kuba kuchawa tekuba amugu kwa kulizo fena Isima ya tuluma na ye yali asuse abalala mumuyigireko fena Isima ya tulu teyakuluma olwabera teyakuluma inza Isima teyali mukwano gwange na ye eyo statement sisobola jikola nani sikiri ziganya na inga noru sika janika tukwate mimiru. No uliranga kava tudemu. No kanta kudenti yomu toku refio tinga binakayayi kanu mikogede. Kanu kumye kemiko nene. No njiga. No njiga nezivaku gwengo mtu. Na yate singombo usa Isima ya kuruma. Wallahi ya Mungu. Mkukambira o. Yanuma wadete yali mukwano gwange ne yanuma kubanga echo siki echali kimugwani de siteka muka kwa kulizo Isima yali nnumye na ye yasukka okuvuma nga Bobi Wine Isima yali nnumye na ye yasukka bwe nkugamba yanuma nkugamba kimu yanuma obate yanuma kubibiri ebyo ngwako wamu siimirira wakati obagira government iyo baba nyigirizi wanti nze nyimiridde wakati no omuntu oyina okubeera ne side yakuluma te yakuluma owagira towagira oyagala toyagala toyinza kubeera wakati wa opposite yebintu ebibiri eizo beera wakati eizo beera ludda luli kukono oba nobeera kuddyo kati omuntu buli lwakola statement yatuluma naye omanya teyali teyalumwa okulumwa tekuyinza kuba bad ekigambo bad tekibeera mukulumwa oba mubutalumwa oba mukwagala oba mubutayagala tewabaawo kagambo ki but bwe mba njagala matha nina okubanga mwagala nga tewaliwo kakwakkulizo wadde kapazo konna naye ngaali mwagadde nnyo nenenene ererere naye ekigambo naye ekigambo but kitegeeza kinene nnyo mu kimutamanyi kubanze atali munne wa Isima atasisinkanako ku Isima atayogerako na Isima nga nange nalabanga mulabe nga gwe siyinza kuvaayo ne nkola statement Isima fenna yatuluma naye tewabeerawo kagambo naki naye era nze bwe nafuna essimu esooka nti Isima afudde kuba nali ku byange olina nkubira essimu ate nno weeyukkeeyo n'engambo waayo byendaba bituufu nti Isima be musse nimugaalindako sinnakonfaminga waba wankubira omulala nti owaayo omusajja kituufu ba musse nimugaa sina kye mmanyi omulala ate nankubira n'angamba nti owaayo omusajja kituufu ba musse kwe kuddayo kuoli yasooka okunkubira nimuga owaayo kituufu akasajja bakanyize bambi kati nze ekigambo kye nayogera nagamba naye Isima yali baddewo naye Isima baali mukubya naga oba osanga baali mukubya amakulu waakiri ne tumuyeeya eyo statement gye nakola okufa siki ekibadde kimusaanira tagwanidde kufa oba baakiri baali mukubya amakulu netumugamba olabye abasajja byowagiranga bwe bakufudde omulema olaba gavumenti gye wasuutanga bwe kufudde omulema yeyo statement gye nakola ashege yeyo statement nagikola naye weewuunye abaaliako ne Isima ku luseniya olumu abaatuulako ne Isima abaatambulako ne Isima abeeweerezaako ku ssente yatutte ku TV yeggwanga olunaku olwaleero afutyanke nfa ye yali mukwano gwe naye nga waliwo bannayuganda abatasisinkana ku Isima bali bulaaya baliwa baliwa naye baba bikira nti afudde abamu baakaaba kuba kaali kabasanyusa nga kabanyiriza eno ne kagenda mu kiva e bulaaya ne kabasanyusa naye nga bwe baatuulanga ku mmezi emu yasasuddwa okufutyanke nfa ye bannange tukozese ebyafaayo bino nga omwetango okwetangira ensobi abasooka ze baakola oba abatusooka ye magombe ze baakola oba osanga tunaabiira balamu nga Mukama bw'anaabakkiriza.
Nae furu figa. Kuwanu deba na abasajja. Bali mkuko zisa cheba kwa zisa kawezi nga chigundu wa food. Nae la stiru wanu de. Baso kuru kukulanga kawezi. Neba kutawalinga batageseo. Agindo kufuti agenfayo. Nisa yekuli la itomba. Hiri runga ambatule mkaka mnyo. Nisichivuma na kuu.